This is the final channel. Be in the know. Julie Mutesa sira akoze ka video kano nga kalinga akasomoza abatambuza obaba wadde endowoza kuchikula kye kati kye yafunye ekipya kale kye yafuna naye ngensi akitegedde jjo ekyokubanga yeryamu ebisiike oba okulya abantu ab'ekikula kye. Ka video agamba tali married tali single naye ali confused. In fact you are confused kubanga omuntu wabelera nga ali confused. Kansokeka kuwe ka video. Oyimiriddo otya? Oli mufumbo ononya oba? Sinonya. I'm not divorced, I'm not searching, I'm not single, I'm not married, but I'm confused. Ka video keko. Kati ono omuntu wabelera dala confused. Oli muyimbi mugwanga. Omanyikiddwa sinti noli feria. Omanyikiddwa chikubye. Ochikubye mulavu, ochikubye mugospo. Toko myoko zada abana abali so talented. Bawangudde n'okuwangula. You have a good family. Oli pastor, oli mukazi wa pastor. Omukazi yabera pastoress. Aha. Nawe oli pastoress oyina church. Ekikujjawo. N'ogamba bino byonna Mukama Katonda. Obimpadde. Naye tebinsanyusa. Njagala kulya ku mukazi munnange. Ebintu ebyo era mu butuufu bagamba abantu abo ndowooza tutandike gamba nti bali confused kubanga ssebo alina buli kintu ekyetaagisa buli kintu ekyetaagibwa omukazi okuba nakyo yakirina naava awo twandigambye nti maybe Mukama n'ayamba pasita gwe yali yeetaaga singa yafunayo omusajja omulala naye nedda yafuna musajja mulala kitegeeza si Mukama n'ayamba bwe yali yeetaaga yafuna mukazi ndowooza bwe bamuyita sisita n'ayamba yafunayo sisita n'ayamba oba kuba abantu babadde bagamba mbu ye musajja mukazi oli mukazi katono musajja mukazi alabika juli ebintu by'okumulya byamulumanga nyo n'agamba naye katonda asaba ompa amaanyi nange ndyeyo ku muntu kasubira mweze emyaka 18 sijja kwogera bintu okulya kuba kulya ndowooza juli yagamba abasajja nga babeera beekansa mu kutulya waki nange sifunayo gwendya waliwo ebintu ebimu nga mu butuufu we bamugamba nti binnyonnyole naawe ogamba bugambi sebo mwe munnyonnyole sinna kyakunnyonnyola amu confused. Yoyo juli Mutesasira. Abasumba ab'enjawulo bavuddeyo ne bavumirira enkola y'omukyalo ono. Naye kansoke nkuzeeyo. Pastor Sempa kale ye yasoose okuvumirira enkola eno. Pastor Mondo n'ayingirawo. Ne Pastor Male. Naye nga Pastor Sempa ne Pastor Male be basumba abasookera ddala okugamba ebintu bino bye tulimu ebyobulokole mulimu okwerya bannaayi mulimu okwerya mu biseera ebyo ensi yabagamba muli balalu lwakuba temulina kyaki z'amaanyi lwakuba ki naye okwerya ndowooza kati mukulabye okwerya mukulabye omusajja yabirwanisanga nga mugamba kyaki yo gweriwa male gwe gundi oli ku yunivasite Sempa gyewewanira biki byoyogera naye ng'ekintu kiri mu baana kikula mpola paka kati mulaba ku bibala bye mwasirikiranga ne mutalwanyisizaawo naye era obuzibu buli mu bakyala b'abasumba bano manyi ndi mukkiriza naye siri musabi nnyo nzikiriza Katonda gyali era maanyi ga Katonda lwaki ndi bwenti naye balina ekintu kye bagamba too much of anything is always bad. Nina nedowooza bano bakyala b'abasumba ndowooza obutuukirivu baabo babayitirira manyi ekintu ekikuyitirira ate otuuka n'ozoolika buzoolisi baba bagamba nti oyo omwana yali mugezi nnyo ng'emmati akoza asaza emmati n'omuza kati oyo yasazanga emmati aliba nyabonye mwenge nga buli kimu alaba yali akitegeera. Kyobola mu nsi kiba kirungi si kuba average naye kubeera awo sirited above average oba osobola okufuna oba osobola okuyiga
obosobola okwebuuza. Abantu abageze nnyo balina ekizibu batunuulira nga buli omu abeetoolodde mu ssiru muzibu. Era ne batunuulira nga buli kyokola n'ebintu ebiri nno mu balaba bya bulijjo. So they want to try the never tried fields before. Virgin fields inaagamba naye. Mwati omu kazi abana musajja. Wengama andi musajja ku musajja. Naba sajja wano webali. Sibu inaagamba naye ne dansi. Omanyi wala abantu bonga babatonda nga bo position. Nga n'ebintu katonda bya gamba nti olina kusiza mu nnyindo, oliisa akamwa, owuliza amatu. Ayinza okugamba ennyindo sisobola kukolayo. Nedda ssebo. Ekyegundi ekyali vansi so sijja kyogera wano ku final channel. Waliwo wano abadde ngamba mbu okolere gundi. Ekyo sijja kyogera. Naye mutegedde. Kale livansi ebeeko ne kyefulumya. Kyokka livansi baazikola kufulumya abasajja abamu abagwenyufu babikozesa kuyingiza. Ekifo kye bakozesa okufulumya gwe toyinza kikozesa kuyingiza. Naye abakyala bano bambuzaabuza. Oba bobeerya sitayiro ki? Sitabitegeera. Wayinza okubeera yeeyo omuntu. Final channel tali. Taliko ku final channel. Ku final channel tuli straight. We are straight. Very, very straight people. Tetulimu aga na aga. Sigambi aga na aga. Aga na aga. Tetuchirimu eti. Simanyi gwe kyolowooza ku mukyalo ono okutandika okukola obutambi obukoona yeekaza aswadde abamu bamugambye lowooza ku baana bo nnyabo abaana bali talented nnyo baleeta wano East Africa's Got Talent famire ne tugipraisinga abaana boogera oluzungu luli ne zannero lwatasobola ne tugamba bannayo buno obwana obuto Ezekiel nani anayi manyiiko Ezekiel Wanabu yimba buyimbira ddala nga zannero. Ndowooza nange nsobola okuwangula East Africa's Got Talent. Ni talenti yange erigwa. Mumbulire talenti yange weri. Abaana okuyimba batwala kwa maama. Katusabe nti abaana bano batwala kuyimba kwa maama kokka. Tebalina kirala kye bajjayo. Kubanga maama yatumazeemu amaanyi. I don't know what goes in the minds of these people. Maybe I need to interview one. Ambulire. Chidala. Ekiwa sindike yo. Ne wagamba fekatu wakanye katonda. Bye yakola. Let us protest what God decided to be. Nebi solo. Temitena kuwakanya nkole yo. Na yesevu. Abantu. Abantu. Ndimu sanyufu okutegeza ntu nine mitwalo mwenda. Mitwalo mwenda. Ku final channel. Katusigazaayo omutwalo gumu mulamba tuweze emitwalo 10 ejawa dibanna eje nabasaba okunyambo wangulo omwaka guno mbebaza mwena aba subscribe nze nebaza buli muntu ashare nze nebaza buli muntu arabye final channel ne kujukiza ndi mukwebaza okwo sijja kusobola kwebaza bwebaza na bigambo mwetugendo kolera chaite give back mwinzo gamba na eza nero umutima ogudiza ya gujewa. Awo. Because munja gade. So nange ngenda kola give back. Okudiza yo. Abantu. Ngawe munja gara ngate mumbanyi mumpulira dobozo lumunezi jako ku video. So njagala kudiza ya abantu abali obubi. Na wote wamanyi bajja kutuka. Bajja kumpulira kogo omulundi. Atono yani. Ji. Aba final channel bampa gide. Nange nziziza yoko. Tugenda kuita mu Happy Faces Give a Smile Project. Nga project yeye genda kube irange yita mu NGO jivaita Kawechipa. Kawechipa ne Sheikh Ali. Metugenda kuita omwo okulaba nga tudiza abantu. Na kugamba wabeli na yo mtu gomanyi alio bubi. Osobolo kunko nako kasimu. Akoke njini kemuko soku sindika video. Nompeleza WhatsApp nongamba mchitundu ne chitundu HT. Wali uo mtu alio bubi. So that tugenda tumusporti inga. Metumanya nti tujja kumuwa ebintu mu December. Sigenda kusuka wano olunaku olwaleero. Kustoleno. It is the final channel. Zanero. Be in the know. I'm out.